Bwacho tubaniriza nnyo mu kitambiro kya bizonto ekya leero. Yeffe bizonto tubabananga bulijjo nate katutandike. Kwini kama yali mugumu nga yingira mu bwato. Ng'abantu eno bamuwaga nti mami olina ennyimba. Nazibalanga mpitirivu namanya nti kiwedde. Yesindi ngali wabbali eryakola amaloboozi. Shiba bwatyo yatandika nga bawagizi be bwe bakuba enduulu. Nga zina bwati ne yeweta ng'eno bwafulatinga. Yesindi yajja mu mpola n'akasuka eddoboozi. Ngogamba mbu kwini kama dansa wa kingi sindi. Bawagizi batandiko kuduke mbironga tebada wa sindi. Kwini kama ngata viju wange ndonge mukaide. Na mama sone katandiko kumyuka mpola. Twatya nyonga tetumanyoba puresha temute. Ekitufu chobo manya sindi muzibu talina kisayadde. Chetwalaba kumbato wali chali chintu chantisa. Ye kwini ucha ye wadale ramanyika mugwa. Bamukubana talantuka musicali na manyi. Bizonto, Sabazonto, are you okay? We are okay. We are the four singing fools. I think that we sexually dormant. A minute with the Bizonto is better than 5 rounds of what sex is. Mukulike bato. Eyebya fayo. Twagenda tweyawuddemu. Twegattira mu bato. Endongo yatabuka. Netutuka time. Nga kwa Liverpool na Man U. Musambu ku zero. Abawagizi ba iPhone. Ne bajjamu obujozi. Ne bambala obwa Nokia. Nga iPhone yeswaza. Ne pulani ne zijja. Oba tusoke tuduke. Tulete nyumba y'omuzanyi. Tujiteke ku stage. Ate nakyo ne bakitya. Kite kijja kukola. Bwe tunaleta nyumba. Oli naleta omwami. Echo ne bakivaako. Endongo nevuga. Ngomu ayimba nnyo. Ngomulala azina nnyo. Ng'ate akitegedde. Alowooza nti nno. Omu ye muyimbi. Omulala queen dancer. Era ova ku olu. Amaze okutegeera. Nti Nokia, Nokia. iPhone bugimu. Ogumanya endongo nzibu. Juzi juzi wano. Bagobye embalaasi. Embalaasi yaganye okusimbula. Oba yabadde ndwadde. Oba yakoze emputtu. Embalaasi yaganye. Ekyo kye bayita endongo. Ebyo tubiveeko. Katutumire ku bantu. Tutumira kubawala. Abafumbirwa ku weekendi. Ng'okuva ku Friday. Olweggulawo. Paka ku Sunday olweggulo. Oba ku Monday kumakya. Mwambala olugoye olu. Na lujozi lwa seno. Ojira mungo yezo. Noziteka wali eri. Nosula mu olujozi. Nechi boxa cha gai. Choka tukutegeza. Ti weekendi jotajja. N'omulala abyambala. Naye ne yeetalanga gwe. Nechangwe chonabisa. Nemuno chanabisa. Atete mandi bikoze. Neba nange baba limba. Omusajja akulimba. No siri walira ddala. Na wano wenyini nyini. Muli walwa akulimbibwa. Omusajja atalina nsonyi. Kukuyita malaika. Na yeddala oli malaika. Namatovu oli malaika. Oyo abikuyita. Talabanga ku malaika. Nawe gwe babiyita. Ne mukulu tojja kugenda. Kyokka olukuyita malaika. Ngoyasa mambu waki? Malaika anywa Guinness. Lwaki mutumanyira? Abasajja babalimba. Naddala Abaganda. Bawana n'ebitaliimu. Olaba bawana mugaba. Obunafu bw'abasajja. Bwaleeta obuyaaye. Obadde okimanyi. Nti olw'okuba Abaganda. Tebaagala kunaaba. Nga bamaze sekisi. Kye kyabaleetesa enkumbi. Ate ne bazibanja nnyo. Omukulu aba ayagala. Olufundikira bw'ati. Agweri lumu. Kamama kalongoose. Bateekamu n'obukodyo. Mufumbo otuzi.
bange muguma utaya gala kunaba atende baba bakondo baliabe barua banango musajjo mukoda atama bananga atama mwabachala muulire omusajjo mukodo ebimuto bimuwa biterekera abagaba omukoda awugira kiddala siriasira awugira ki muweddungu aliwulire n'okuyimba toyimba sente zalemerezo mukalabule yejjanjabe kagabera amalusu tomuteerayo bireke banenga mutukolera ebintu banange tetusiima ate leero banaye munaffe yeyerusa asaana kuwa nyingi ebyemizigo nga byokya mubawenga sente omusajja nga akuwa ne bwabanga madura kiguma ate bw'oba okwanibwa sisaaba obudde wetegereza omuntu awo webatomereza obadde okimanyi nti waliwo abantu wano ng'oli eyakukwana yali mu tishati ya God TV mazima omusajja abala sente ng'akomba ku lugalo oyo omutwalawa mumubonyabonya akugulidde bbiya amusasudde yeebale naye balansi ate akwata waaki yalina okusasulayo balansi ajjawwo naye ono amusaba ate n'amubala nangu jeni oyo muveeko funa atakuswaza bw'aba akutandika mubuuze mu bwangu oyambala pafyumu ki bw'aba tagimanyi muleke ate naffe abaami kati twebereremu bw'oba okyakwana soobyako ku maaso olingize mu kasawo kakwata mu ngalo bwe kabaamu kyajya oyo tatera kuddaka bw'olaba mwakagoye ebannika ya sipeeya era abataddayo eyo yakukola nkya bw'olaba mu paadi nga mweryeteredde manya bw'aba tannaba essaawa yonna omutaka kamyufu ajja kiteeke mu bwongo nti leero yandibaloosi bw'olabamu akaveera akakkala yonna oluusi abataaba n'emmindi ebaamu ate bw'aba asituka buli ddakiika ttaano mu mabeere ge wansi wabaayo bibbiro ate n'amannya agamu twandibadde tugaleka kaakati nga ddoola nedda eryo tulireke mu bakazi bonna bulunoke baakudde akyalemedde kungulu ayitibwa ddoola kati erinnya eri tulimyuse mullo ate ssebo tapuwa n'okuba ne tyuni oke bombi bayimbye naye ani yasinze olwa brunoke baluyita nakulyamu olwo terulikyuka kuba ddala yalyamu ate olwa ddoola baluyita weemwe olwo lujja kuvaawo ate nuwangu nnyo brunoke weemwe oluyimba lumudibirire twabadde tulyawo ate n'ebya bajjo bajjo olina ebimere lwaki olina ebimere bajjo oli kikutaliki anti byebimere ebyo kyokka twegendereze wano wetuli wakambwe musooke mukimanye nti buli atudde wano nga wajjamu ku mpale nga togenda kunaaba akatambiko gyekali ne odiozo gyeziri era kati ekiddako kyakupangisa bayaaye kubatuma ku missioni kumba simu z'aba girlfriend tuzijjemu byonna tumale tuzizzeeyo kyokka brunoke tewali amwonoonye nga Farida Nakaziwe ayonoonye omwana ye ali ku famire planning tatwala munne ku famire bruno dda ku kaweta bakateeke ku mumwa gwa sebaana naye ekitali ekyo bano abakazi bano bagenda kukunkumulamu abaana ojja kukitegeera Farida akuwaga akaweta alina ka myaka kumi ebya siriyasi bruno dda ku kaweta ate n'ekyokubiri nga ddoola bwe yagambye bruno weemwe abulwe kyakuvuma bamaama b'ekizigo mwebuza omwaka guno era buli amulina nga naye ali ku kizigo linda ng'osirise naawe olulwo lujja olaba bajjo omusajja atasirika gwe bavumye ogukuta olwo gwe Muhangi naye eggwanga lino tuli ku bimere bya bajjo
nabutemu wabulunoke nabuayokele lewe zisa erimu seveni afuga tatia akona jigere fetunyo mirwazi firimu tumalake mkwemu nga yeri atwala tatunula na mabega tumadu jaribu shira gashunga tumu wana kantu na mpera angajia ngarimu toi kanyoka engeri jatu wafa kusheira okunda kuna mpera iye museveni inga waga tutikantu aleba no tumanga abaterera tulowoza kumuseveni bato ngetuka ngomuntu akoko lima tuba tuchali mbato ye museveni atwaza bate ebe sirika buruno kegaja e moto kegenda kusika mpeleteza mafuta buruna kewe mwe nage nakuliamu ngatawo tutula ngatuli inda chidako e limu ami museveni afuga chilo na misana buruna abanga ka ngateno bajo kwe gamba tuliawo e vanga liriviti ukeke mwenyini action ku action Museveni akolej kututu ala saketi tatunula na mabega wetulieno mubikuta katugende tuhevake mwenye elepia wa mwenye.